po jako akawuwo esobole okwogerako okwo n'abalimi ng'abantu okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo balaajanira gavumenti olw'enjala gye boolekedde oluvannyuma lw'emmere yabaweebwa okuggwawo mu Nakumbale n'abalala okuba nga tebagirabangako. Ab'Emmende mu disitulikiti ewa Kiso basaba minisitule y'ebyobulimi n'obulunzi okuvaayo ebadduukirire olw'ebirime byabwe ebituuse okukalira mu nnimiro. Sinziira obulwadde senga buba tebukomye gavumenti erina okufaayo ennyo kuba na luno olusuku embeera bwegenda mu maaso njasanga nti emmere erimu osange nga bagitemye bagibbye erina okufaayo mu mbeera beeko entegeka gye tutegekeramuko. Bano bagamba nti eggwanga lyagenda okusibwa ku muggalo nga bamaze okusimba ebirime wabula nga tebeetegekera ddagala lya kufuuyira na kujjanjaba nsolo zaabwe ze balunda. Nti eddagala olwokuba tuli mu kyalo amaduuka agatunda eddagala ly'ebisolo n'ery'ebirime tugasanga mu Kampala mu Container Village. Weesanga tosobola kugendayo okuleeta ddagala lifuuyira nte, weesanga tosobola kugendayo singa ente eba erwadde. Tutandise okufiirwa n'ente nti gye tuyina bwe tusobola kujja ddagala okujjako ng'ofunye special olina kusaba emitwalo 10 ogende Kampala okuleetera eddagala lya mitwalo 3 ojjanjabe ekisolo kyo. Bwonna buzibu twabufunye olw'akawuka kano ka coronavirus akatuguddemu twafunye obuzibu twesanze ebintu ebimu bitwonooneseeko. Bagamba nti balima n'ekigendererwa eky'okufuna ensimbi kubanga ku bulimi kwe bayimiridde wabula kati amata n'emmere babyeriira nga n'emwevundira mu nnimiro olw'okubulwa entambula ebituusa mu butale kubanga emmotoka ezasigala zitambula ntono ate za buseere. Twesanze nga betwali tuguza amata tebakyalina ssente nti abantu babadde bagenda mu kibuga eyo okunoonya kasente embeera eyazeewo ey'obulwadde obwazze mu nsi abantu tebakyasobola kugenda mu kibuga abantu beekumidde maka gaabwe abamu ssente babadde bakola za lwaleero. Twesanze nga amata ne gye tubadde tugatunda tetukyasobola kugatundayo nti abantu tebalina ssente era nga singa tugenywera aze ng'akaaba abaana n'omuwolayo naye nga talina na ssuubi ya kufuna ssente mpozi Mukama ng'atusaasidde ebintu byonna ebikola ki. Bagamba z'ensolo zaabwe zituuse okubafaako nga ekyokuziriisa mu kaseera kano tebakirina nga bino nno baali babijja ngendo ne bwe basalawo okugendayo ku bigere oba pikipiki obudde bwa kafyu babakwata tebannatuuka waka. Ebbeeyi y'ebirime kale osinziira obulwadde bwe butambula. Eddagala terirabika bulungi abasuubuzi bakaaba nti tubaseera emmere naye tetulina kyakikolera olw'embeera eriwo naffe ebintu tubigula mu buseere. Tuyige okukola emmere enkalu nti emmere enkalu bwemba ngikoze nga nimye kasooli badde ebisagazi n'enkola silage oba nsobola okubitereka ne bimmazaako omwaka mulamba ng'ente zange ziri okumpolampola singa mba nkoze emmere yayo eno nsobola ogitereka nemala omwaka mulamba nga ndyako mpolampola. Basabye gavumenti yo yennyini egyebaguleko emmere eno egigabira abantu olw'ensonga nti we twogerera yo yeeyina obusobozi ng'abatuuze tebakyalina nsimbi zigula mmere. Wadde tuli ku bunkenke naye ati era nange kennyini ali anajjangulekoko emmere yange bw'eneebamu eri mu lusuku kuba buli omu bwe bamusibira awaka pazi nga gavumenti egenda kujja etugulekoko emmere yo esobole ogikola ki ogigaba kuba yerina entambula buli kimu n'amafuta buli kimu. Bwe batyo basabye ne minisitule evunaanyizibwa ku bulimi n'obulunzi eveeyo ebeeko n'engeri gy'edduukiriramu abalimi bano n'ebikozesebwa ku birime byabwe olw'ensonga nti ku bulimi eggwanga kweriyimiridde. Ebitongole ebivunaanyizibwa banditwetedde basawo ne bajja nga batambula nju ku nju olaba batambule n'eddagala batujjanjabe kuba n'omusawo oluusi ajjanjaba zino ensolo omuyita naga nti muno esiina bwe ntambula kukutuukako nti abamu babadde balinnya takisi ate batono nnyo abalina obupikipiki ate owa disitulikiti eyandibadde nga ayamba disitulikiti namba aba ne pikipiki emu disitulikiti nnene. Stephen Tumusiime yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Etaawo okujja ku kitooke amangu ddala nga ekyakamalayo ebiwagu byayo mpumu eno oba olina okugijjako ate bw'ogijjako kati nga ffe abalunda ate ogitwala n'ogitemerera ete